Njagala okwebaza okuba nti okyekumidde ku Star TV emunyenyi y'eggwanga. Tukyaliwo nnyo program Banguka mu byenfuna era nga Brian Kimbugwe nkyaliwo okulaba nga nkutwala mu maaso. Nkujjukiza program ene kutusibwako bannaffe aba DIT, Directorate of Industrial Training, era nga bakugamba nti beeyunire twalayo omwana naawe kennyini omukulu okyasobola okugendayo okubaako ky'oyiga. Emirimu gy'omu mutwe n'emirimu gy'emikono bino bibasinga okutegeera tojja kwejjusa. We tugendedde mu kumulamu badde nkutegeezezza wawe tugenda okusimba amakanda olunaku olwaleero. Tunajjukira nti ennaku z'omwezi mabegakaawo ennaku z'omwezi 10 twaviibwako omu ku musuubuzi oba munna bizinensi nakinku munnafoono Burayimu Muwanga Kivumbi abasinga Kibirige gwe tubadde tusinga okumanya ennyo nga BMK. Bwe yatuvudde ku maaso ffe nga bannabyanfuna ekyamazima twanyoleddwa nnyo, naye ate wakati mu kutuvaako tulina bye tutayinza kumwerabirako ate tulina ne bye tulina okumuyigirako. Olwaleero tusazeewo nti twogere ku mugenzi ono nga okusingira ddala tutunuulira biki byakoze, naye ate okusingira ddala mu kyo biki bye tusobola okumuyigako nga banna business, kaki ke tusobola at least okuyiga naffe ne tukateeka mu nkola zaffe eza business okulaba nga business zaffe zigenda mu maaso. Twegatiddwako omukulu ono Matovu Sulaiman agenda kuba atuttotolera ebyo byamanyi ku mugenzi. Sebo tusanyuse nnyo okulaba, lamusa ku batulaba. Abatulaba doza social distance emala. Abatulaba ku Star TV munyenyi y'eggwanga mbalamusizza nnyo bassebo ne bannyabo mu linnya lya Mukama Katonda nti mwasuze mutya, abafunye okusoomoozebwa wano nawali abalwadde tubakwasa Mukama Katonda abasobole okubasuusa, ate nammwe abafiiriddwa abantu bammwe era tubaweereza eri omutonzi asobole okubanyiga ebiwundu, ate musobole okulaba nga musigaza abantu be bamusigazza nammwe musigale nga mubalabirira nga bali ababaddewo babadde balabirira. Tuusa okusaasira kwange eri eggwanga lyonna okusookera ddala ab'enzikiriza y'abasodokisi olw'okufiirwa omuntu wa Katonda oyo, ate omuntu oyo olw'ensonga nti abadde nnyo nga ddoboozi ly'omuntu wa bulijjo, naddala omuntu oyo anyigirizibwa mu ngeri emu oba endala, ate nga muntu ayagala nnyo eggwanga lye. N'olwekyo bannaffe kutwaliza awamu n'eggwanga lyonna otuusa okubasaasira, ate n'enziramu okusaasira ba bizinensi fraternity yonna olw'okufiirwa investor ate nga mwana waffe Munnayuganda wano Haji Burayimu Muwanga Kibirige eyatuvudde ku mwaso. Nze nno lwakumuyita bwentyo naye abeera sezaala wange, naye olw'okuba nti muntu Munnayuganda investor atazikibwa atagenda kuzzibwawo saawa eno, kwegamba eggwanga lyafiiriddwa nnyo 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 nnyo, ate n'ekitundu kino ekya East Africa kyafiiriddwa nnyo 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 kubanga omuntu abadde ekyokulabirako, omuntu yatandika okukola nga alina emyaka 19 neyekkiririzaamu n'atuuka waatuuse, kuba Haji ffe abafunyeeko omukisa ne tuwangaala naye Haji abadde yakkiriza nti yafuna. Ate nga kiba kizibu nnyo okulaga omuntu nti nno abantu bangi nnyo bafuna ne batakkiriza, naye omuntu akkiriza nti yafuna abawanjawulo. Banga waliwo omuntu abeera nga mugagga mu nnyambala naye ng'ate omutima munaku. Nwabaawo omuntu omunaku mu nnyambala naye omutima nga mugagga, ne Haji ate byonna abadde abirina nga mugagga enjuyi zombi, nga mugagga mu nnyambala naye nga n'omutima muki mugagga, nga tomutunuulira butunuulizi nomanya nti mugagga wabula nga n'omutima gwe muki mugagga, kuba ebyo byanjawulo. Tomulaba nga mugagga mu nnyambala naye ng'ate omutima munaku nnyo, atwala n'akantu k'omuntu omunaku ennyo nnyo gw'alaba nti yeetaaga kuyamba, naye ate era n'amutwalako akantu. Ate Haji bw'atosibwa abadde, kuba nze Haji namusisinkana mu 2007 nga nkyasoma, yabeeranga nnyo ng'akolagana nnyo ne muzeeyi wange Haji Nassa ku Nabugaba awo nga basuubula sipeeya, ng'era we twavanga ku ssomero batugamba nti ekyuma bwe kiba tekiriiwo bakusindika mu ndeeba ewa Haji. Bagikisitwawo ku Nabugabo, bagiyisima Sesaazi
webali abamu Mungu yabajjulula naye abamu bakyaliwo Haji Kizito waali era nga kasiita tukimanyi nti mwanyoleddwa nnyo okuviibwako omu ku basuubuzi ababadde basinga okuba ab'ettutumu nitwagala okubasaasira bannaffe bannabizinesi mwenna nitwagala tujjukire ku Haji ono ebintu ebingi byasobodde okukola ekimu ku kibadde kimumanyikibwako babadde bamuyita risk taker abamumanyi nga bamumanyi nga risk taker era mbadde tatya kuteeka olanga bwe tuyimiridde wano nga muba muyinza okuba nga muyina we muyimiridde nojja n'omuga nti Haji kino kigira kino tuyinza okukola bwe tuti ne tufuna sente nti kituufu ate nga bw'aba akuwa ssente nga mugenda kukola mirimu teyeebuuza tagenda ng'abuuza nti gwasanze mu lukubo gundi muwe ssente nedda era muyingira mu ofiisi n'akuwa ssente ne bisigala nga biri ku mmwe babiri ne mugenda mutandika okukola bizinesi era waavanga ye ebibala n'akuyita n'akutuuza naga nti awo ojjidde ddala mu buufu bwe nkwagalamu kugamba omuntu ng'oyo tasangika kubanga abantu abasinga bali mu bizinesi okubuuza si kubi naye ekintu ekisyasinze okuba ekirungi mu nsi endagaano y'omumwe esinga ey'obuwandiike buli lwokola n'omuntu endagaano n'omumwa esinga ey'obuwandiike baba mutegeeragana n'omuntu mba mukoze endagaano kati ate y'omumwa bwetanywera ne bwe muwandiika kubanga byemuwandiika era mumala kubyogera kati ne bwe muwandiika mumala budde naye endagaano y'omumwa yesinga Haji kyabadde asingira ddala okutambulirako Haji ye muntu abadde akuwa omulimu nga tasobola kujja n'akubuuza nti okozeewo mmeka zimpe manyi abantu abasinga basuula bizinesi zaabwe bo kennyini kubanga omuntu omuteeka mu dduuka natandika okukolerako n'otamufuula paati of omulimu kubanga omuntu gw'okozesa ateekwa okubanga naye afuuse nannyini mulimu ogwo mwenna ogubenefitingamu gufunamu. Mu Uganda omuntu kasita atandika okufuuka ekitundu ku bizinesi awo nga tutandika omulaba ng'omulabe mu bizinesi era ebiseera era oli bw'abeera mukozi baagala nnyo bamulage nti gw'oli mukozi ekyo kibi nnyo era kuba Haji abadde akola n'abantu nga bw'akuwa omulimu takuyamba kubanga naawe oba omuyamba. Lwaki abantu balowooza nti abazungu basasula ssente nnyingi abantu? Kubanga omuntu ayinza okukubira essimu mu nze nyina abantu banywanyi bange abali mu Amerika eyo abali mu Bungereza ayinza okukwesenaga nti bannyongeza omusaala n'omubuuza bakuwa ssente mmeka ti bagenda kumpa pawundi 700 naye omuzungu ekikuwongezesa ssente ezo nti obeerawo 24 hours ku mulimo gwe. Gwogenda lowooza nti gw'osinga omufunamu naye yasinga okufunamu lwa nsonga nti buli lwe bajja okugula ebintu basanga waggule. Essaawa emu ebeeramu eddakiika 6 gwe balirira eddakiika 6 olunaku lulamba ozitudde mu kifo kimu tovaawo buli ajja akola ki akusangawo. Kati omuntu gw'oteeka mu kifo oteekwa omulaga nti omulimu singa edduuka ligwa naye talina mulimu omulimu gufuule nti gwammwe babiri. Fe wano abakozi tulowooza nnyo nti tuyamba bakama baffe naye olunaku bwe lukya ne bakugamba nti munnaye leero sigale ewaka tokyali oba kampuni egaddewo lwokitegeera nti abadde ffenna tubadde tukola ki tuganyulwa kuba Haji kyabadde alina nti ye tajja kubanga nti abasinga gwe omuntu ogenda n'omuteeka mu bizinesi oba kutunda dduuka nojja ssente zonna n'ozitwala mpaawo zookezeewo kati naafuna omuntu najja n'amugulako nga talina na ccenji ate alina okulekawo nazo oggula agenda anoonye eccenji ebusukka kkubo. Ye mukulu Matovu okimanyi bulungi nnyo nti abagagga baba ne interval amanya nti ku 7 ajja kuyitawo nga naawe okimanyi ku 7 ajja n'olweggulo najjawo eziba zikoleddwawo zonna. Haji abadde ffe tubadde tubeera naye ku Masigidi Musa ku Africana naye nga bwe tumala okusaala nga tugenda okulya lanchi naye bwe tuba tugenda mu lanchi Haji abadde ayita abaana bano abasiimuula emmanju abateekateeka emmanju wabeere bulungi ne tugenda nabo ku lanchi era ne tuliira wamu naye abakozi boli be yalirowoozeza nti abasinga nti abo bawansi naye nga Haji basoosowaza kubanga nabo bantu nga ye ng'era kitugamba nnyo. Haji ye muntu abadde agaba ekintu nga tayagala gw'omanyi ni bw'aba ali naawe ng'agenda kumpa
at least asala amagezi gonna gwakujjeko nzampe ate naawe akuweera eri nga nze sitegedde ekibula nti abantu basinga bagaba naye tebafuna balaka mu bintu bye bagaba kubanga awo omuntu 2,000 n'aziyita emitwalo 2 n'abeera mukuusa takoma kulaala asooli gwawadde naye n'omutima gwe gwennyini ate n'agulimbirira kuba awadde 2,000 ate agamba muwadde emitwalo 2 awo akagero kali ak'enkoko n'ente wekajjira ye kubanga mukadde waffe twadde tuziika kadde very interesting mukadde waffe Jeno Katumba Wamala waliwo omubuulizi omu we yali ng'abuulira mbulizi n'abuyogera akantu ako naye Jeno Katumba Wamala yatukoze bulungi najja akagabanyako ku nkuyanja y'abantu bonna abazze okuwerekera aje bulabi Muwanga Kibirige naga nti enkoko ebiika ejje akaji bwe kati neekuba enduulu ekyalo kyonna era abantu n'oli ali mu kulima amanya nti enkoko eva kukola ki kubiika naye ng'ate ewaka waliwo ente evaamu ebidomola by'amata 2 naye nga kana akaji tekaliisa yo olumala ogika amatenyega naye nga munywa amata mwenna ne mukola ki nemugabirako ne baliraanwa naye wano waliwo abantu mu Uganda agenda gaba emitwalo 5 agenda gaba emitwalo 5 naye n'ayita TV zonna zibeerewo ng'agaba eyo nkoko ebiise ejjine eriraalasa naye nga ffe tubeera ne press conference z'amawulire okuŋŋaanya media fraternity yonna kikwetaagisa almost 2 million kati bw'oba ogenda kuwa omuntu nga mwavu ogenda muwa million 2 lwaki tozigattako n'omuwanya n'eziri z'ogenda okuwa abamawulire tozigattako n'ozimuwa ne ziwera million 4 yakivula nti ebiseera ebisinga abantu abo bagaba naye guluuza lwaki tebaakivinga mu bibagaba kubanga bagaba tebaagala bagaba babalabe omuntu agaba ffe tulina abantu bangi nnyo ewaffe mu kikuubo eyo abagaba basajja bagaba ebyapa by'amataka nakwata ennyumba n'agizimba n'agiwa omuntu kuba abadde akola ne bizinesi nga tayise wamawulire n'omu abadde amwebaza kubanga owangadde n'omuntu kankubuulire ffe mu busiraamu bw'okola n'omuntu emyaka ne gisukka 5 nga mukola bizinesi naye abamaze okufuuka nga gwe nannyini bizinesi era bayina akki mu bizinesi yo kitegeeza nti mu bizinesi y'omuntu oyo ayinamu omugabo aba afuuse shareholder lwa nsonga nti mugatta mwenna amagezi agakulaakulanya kampani era kivula nti Haji bwe yali akola ebintu bw'otunuulira ba board of trustee bonna abasigaddewo kuba ekyenjawulo nti Haji yalaama kubanga abantu abasinga batya okulaama omuntu agenda nalowooza nti bwe naalaama ngenda kufa enkya naye nga ne bw'otaatye kufa nkya era ogenda kukola ki era ojja kufa kati abantu abasinga naye bw'otunuulira Haji entema gyateeka buli muntu mu position waali we yasigadde buli omu era tukuba omulanga ogutali gwa kkungula gavumenti yaffe ya Uganda ekwasizeeko abantu abo ebintu ebyo bisigalewo lwansonga tulabye abantu bangi omugenzi Katozi Goti ow'Emmwanyi bwe yafa ekiggweerawo omuntu abakyasigaddewo nga bakyatugera ye mugenzi mulwana omugenzi Zimwe bwe yafa tokyalaba kintu kyonna naye ng'ate abantu abo babeera kyakulabirako ennyo eri abantu bano abatandika okukola okubazaamu amaanyi n'okumanya nti ebintu bibatandise ne bibalivawo bijja sigalawo biyamba abantu abalala n'olwekyo tusabira gavumenti nti abantu bano ate gavumenti ekiyige okwempawalinga ba investor abaayo bannansi okusinga okusoosowaza abagwira wakati omuze mungi nnyo wano gubaluseewo nti naddala ffe abali mu sekita y'ebyobusuubuzi gavumenti erina abantu abagibuzaabuza ne bagenda ne bayimportinga abachina nti ba manufacturer niyo ogenda okutuukayo nga factory baguddewe president bamuyisa asaza akaguwa ogenda okukimayo ebintu nga tebiriyo nga president yasalirako obusalizi kaguwa era be bantu abasinze ennyo okusiiga gavumenti enziro ekivaamu ng'oyo omuchina omusanga mu ekivaamu omuchina webale nnyera basinga webali
era oyogedde nga abeera yabasinga we bali mu kikuubo ewaffe bo mukyayina omu omukyayina omu ewaffe bwaggulawo edduuka amaduuka agasigadde ag'abaddugavu 10 gagwa lwansonga nti eri ewaabwe factory ya kojjaawe ebintu abijjirayo ate wano bamuwa exemption ng'owa manufacturer bagamba oyo investor musigansimbi ne bamuwa tax holiday ate kye bakola bakyusa kampani eno bwagikoleramu emyaka 5 ng'agiggalawo ng'aggulawo endala naye omu ekibagazisaawo kudoojinga misolo banga bw'anaasiga leetaano egy'exemption ziba giweddeko kati oli aba alina okutandika okuwa omusolo kuba bamuwa emyaka 5 nga yeetegereza environment y'ensi mwagenda okukolera biki na biki ate bw'amala aba alina ogiggala ate era yeeyubula abeere mupya oyo investor mupya naye bw'amala okukola sente zonna nga bw'azikola kyovula nti wano dola ebeera ekyukakyuka bango bamala okukola nga bagula dola bo nga batwala sente wano ba investor kati nga boolaba ba mukwano ba sudiru baani aba basinga bagakaani baani tubafunamu nti bo bazimba kuba sudiru azimbye ebizimbe biyitirivu ne bwavaawo n'agenda ebizimbe bisigalawo mukwano ne bwagenda ebizimbe bisigala factory weeziri metta factory weeziri naye bakyayina tebalina boba ensi ne katulaba ne bogenda Zambia era ensi bagikozo gyavuwaza bo bajja mbujjanga bakola ki nga batwa bakuyamba ne bazimba nnyo bazimbawo kibaati bakuyamba ne bazimba ennyumba bazimbanga kiweeyawusi era bw'otunula factory zonna ezisinga bw'ozitunuulira wano ntono nnyo there few eziranga ebintu nga gyebiri nga babikola kati n'olwekyo tusaba gavumenti nti mu kifo ky'okusoosowaza abo soosowaza bano kati Hajibulayimu wanga Kibirige wamulabye abantu awa abantu bameka emirimu n'ebyokulabirako bantu bangi nnyo abaali baga nti wano tewali ssente abalabidde ku Haji nabo ne batula ne batandika okukola naye sente zonna azijje wano n'agasa n'amawanga amalala Haji okumanya Mungu yamukola yafiirwa mutabani we Musa ne bamukompaseti nga sente omanya abazungu ebintu byabwe omwana yafiira Canada ne bawaaba omusango n'aguwangula ne bamuwa sente be bamuwa sente n'azimbako Masigidi Musa eyo ku Afirika netuuza abantu 8 n'amala n'agula ekifo we twamuziise limba eno gyabadde yagula yagula n'amala sente ezi zafikawo era zigenda kuzimbawo omuzikiti zigenda kuteekawo fridge kuba tubadde tufuna ekizibu nti abasiraamu omuntu bw'afa oluusi omuntu ayinza okufa nga obudde bugenze twagala okujjawo embeera eriyo okuziikira abantu ku ttooki naye ebyo byonna Haji yakwata sente ze baamuwa nga compensation n'agikwata n'agiwaayo eri Muslim fraternity ate abadde takoma kuba twabadde mu kuziika Haji n'abasista babadde wabadde tayamba basiraamu bokka ng'okuyamba kukusala ne kugenda buli wamu Haji abadde alina ekitabo ng'ayina abantu abalya ku ssente z'olw'omukaaga abalya wiikendi nga balya kuzize abafuna wiikendi ewuwe bagifunye ne badde ng'afudde kubanga babeera mu kitabo nga bawandiike era nga buli wiikendi enkola esigaddewo Haruna yasigaddewo agenda gitambuza n'abaana abalala we bali naye Haji yabasiga mu baana be nti kino kirina okusigala nga weekiri Haji abadde aweerera abaana abasawo omuntu asoma obusawo kubanga tukizuulanga no mu Uganda tulina ekizibu ky'abasawo nga buli mwaka aweerera abaana 25 ekintu ekyo bwe nakiwulidde abantu abamu waliwo nga bw'omanyi oli n'agamba nti onoowerera abantu 25 buli mwaka nga tobalinaako luganda si wasengaawo si wakojja si waki ng'ate si nti nno bw'omala okubaweerera obataddeko n'akakwakulizo nti mujje mu ddwaliro lyange nedda kubaweerera bagende baweereze eggwanga bajjanjaba abantu omutima ogulinga ogwo kwegamba nti
omuntu n'afuna ekintu ne kitakoma ku ye yekka. Naye waliwo bano abantu era Mungu atusaasire. Waliwo omuntu ng'ofunye ssente naye nga mu kitundu w'oli balinda lw'olifa. Buli omu agenda asala ente. Waliwo wano abantu abajja okufa abantu bateekeko disiko. Naye bw'olabanga ng'omuntu afudde nga abantu bakaaba omanyanga nti emabega w'omuntu oyo alesseeyo omukululo ogw'amaanyi ate nga tabadde tagabira ku TV nga bwe tuli wano. Nti oba musajja abadde buli kyagaba aleeta abasita oba buli kyagaba abaleeta aba UBC nedda. Twogereko ku kigambo kya risk taker kino lino libadde linnya lye nnyo mu risk taker era tugenze okukizuula nga ayina ne business nnyingi nga ye yazisookamu. Ayina teyalinda kulabira ku muntu ye yakisookamu. Kampani zigenda okutandika okulowooza okutandika okutikka ebintu e China. Haji ye yasookayo. Bano banjagala genda China. Bano kampani ze mulya zonna ezijje zigidde ku Haji. Haji yasooka okuleeta pikipiki wano. Bazitanga Jaguar zino ennene zino nakati zikyaliwo n'epiki ezo zaali era bw'ogenda ku Owino saawa zino zibasibako ensawo z'obumonde ennene ezo. Haji yasooka ozireeta. Haji yasooka okuleeta zino ezitandise okujja kati z'emipiira esatu. Abasimba ze batandise okutambuza Haji yazisookamu. Haji nga tannabagenda awo Haji yasooka mu Speya. Mundeeba. Haji bye yajja n'aleeta Bayanga. Bamakanga. Ba General Parts. Lijimu yonna yagenda e Japan. Ne bw'ogenda e Katwe. Ye yabagulirawo. Haji Sima, ba Sulaimani, abo nabali e Katwawo. Haji yabakwata ku ssente ze. N'abatika n'abatwala e Japan. Njagala okulagaawo nti bwe yamala okuyingira mu business ya Speya abantu abalala ne bayingira mu Speya naye wagenda okizuula nga buli yayingira mu Speya ye yamutwala. Ye yagendayo Haji abadde ayina ekintu nti ffe tugenda ebweru okusuubula ne weekweka ku banno. Naye Haji bw'aba yasuze ku woteeri mumanya nti Haji Ibrahim yasuzeewo kuba akeera bukeezi kubabuuza. Mwasuze mutya? Mumaze okunywa caayi? Omu ku omu. Haji ye muntu eyasooka okutwala abantu wasuubula. Nga wano omuntu akodowalira n'okutwala omuntu asobola okugaana okutwala munne gy'atutte omwana asome. Ate bwe kituuka mu by'obusuubuzi teyagala kuzigira. Naye bwe bituuka ate ku by'obusuubuzi ffe tubeere China abantu ne bakweka. Omuntu n'akeera ssaawa 10 n'alinya train n'agenda n'asuubula. Ogenda okuzuukuka ng'akomyewo. Nga yamaze ddo. Omugamba tugende mu kitale naga nti empulya siina maanyi. Kumbe ye suubudde. Mugenda okugenda ku kago okutandika okuteekayo ebintu ng'ebyo byasooseeyo. Haji kyabadde takirina. Haji abadde takirina. Awo n'olyoka ogenda ku mmotoka zino bino bigreda bino. N'alyoka aleeta ebimotoka bino bikakkalya. Ate nga Haji bw'oba onoomunnyonnyola ekintu kyetaaga kumunyonnyola lunaku lulamba. N'alyoka ateeka musire gw'ojja buzzi n'omuga nti Haji omanyi twalibadde tukola kino kinaga nti okay kale gya tugende. Olaba Haji abadde agaba emirimu ku badriver ng'abasanga awo. Omanyi okuvuga? Kati omanyi okuvuga. Abantu badde bajja ku Masigidi Musa nga mwali bazze okusaala ne bayimirira ne basaba obuyambi. Waliwo omwami awo yajja n'aga nti Haji yajja n'ayimya n'agaali abasiraamu munnyambe nsiika paani naye siina ggaali. Njagala paani wange mutambulize nga ku ggaali. Haji n'awulira yali atudde emabega n'aga nti kale bwe yafuluma n'ampita n'aga nti Swaimaani jangu omwami oyo abadde asaalira wali genda omumpitira ajje mu ofiisi yange. Amuga nti okuva n'olwaleero nkugulidde pikipiki kuba otambuliza paani ono naye buli lunaku njagala wano baketi ya paani namba wano ku woteeri. Naddira paani oyo gye yamutuusa mu Amerika. Kati saawa zino omusajja oyo atikka paani singa si covid na biki singa buli
nnyonyi ebadde egenda ng'omusajja ateekako ekitereke kya paani ekigenda mu Amerika. Omusajja yajjanga asaba gaali kati saawa zino ayina emmotoka musuubuzi wa paani ng'amutwala mu Amerika. Ayina emmotoka ezisukka mu 3 omwami oyo akola paani omulungi waffe ono w'amenvu bakuwonoga nti batabiseemu sukaali naye amenvu ageeyengeza naye nga yajjaawo. Omulala asiika binyeebwa bino ebinyeebwa bibasiika njugu ne babipaakinga ne bigenda e Dubai. Aji yamuga nti kati byongereko sekule n'amusasuliranga kiro ku nnyonyi. Era Aji abadde ayagala nnyo omuntu ali creative. Ajja n'aga nti njagala kutandika kino si kujja kusaba naye olina kookola oyagala kusinga. Era kyekintu ekisingira ddala nze okunyiiza nti kyekintu ekisingira ddala okunyiiza mu bantu abali oluusi abagenda ew'omukulembeze w'eggwanga oba n'abantu bennyini omukulembeze basisinkana nti bwe bagendayo mu kifo ky'okugjayo ekintu ekigaza community yonna bajjayo kyabwe. Kitegeeza nti era message esigala tetuuse kubanga bw'oyita omukulembeze w'eggwanga n'onga nti jangu wano n'oterekeka function gye muba mutegese eba yakwebaza ebirungi byabakoledde. Naye ate bwe mutandika omuga nti tuwe miliyoni 4 ate nga buli omu ng'asabaze ate nga wamuga nti eno gye nkutwala abantu bali bulungi ate abali obulungi basaba kubanga ekyali badde kyetaagisa kutambulira mu process government ebitongole byerina ministry nga bwe zirambikiddwa mu constitution ne mugenda nga mufuna ekintu nga tekikoma kuggwe nga kigasa community yonna nga ne bwoba toliiwo abalala tusigala tuganyulwa mu ki era tukujjukira ngera bakujjukira ne baga nti omusajja yatusakira yatuleetera kino ne kati abantu bagunjawo enkola bajja ku mikutu gino nga bwe tuli wano eky'omukisa omubi ne bavuma kati mu kuvuma okwo ne babasitula ne babatwala ne baga nti mukulu tubadde tukuvuma naye nga ffe tuli bubi twagala tukwekubako nfuufu era bo ne babawa ne bagenda ne beekubako enfuufu naye ekizibu ne kisigalayo eri kisigaddeyo kubanga eriyo bannaabwe abalinga abo babadde bavuma nga weebale nnyo nga tebamanyi nakumanya nti bano baabawadde naye ekyali badde ekituufu kwe kujjayo ekintu kyonna nga kigasa community. Omugenzi mulwana mujjukirako ekintu kimu yali ne muzeeyi wange ne muzeeyi naye Mungu yakamutwala yafa covid. Muzeeyi yamubuuza naye okola otya eddundi lyo wano wonna nga tulinaako musirikale naga nti Haji wano ente ze bantu abawangaalira wano be bakuuma ente. Namubuuza lwaki naga nti anti buli aliranyewo namufuula mulunzi. Ye bwe yatandikawo faamu yajjanga n'abaga nti mulunde ente naye amata mugaguze nze. Era bwe kiri yakwatanga ente n'azibawa ne bazirunda ate n'abaguza amata n'amugana naye ente eyo kasitewo mpa ebyana 3 bisigadde zizo. Kati abantu awo basobolanga okukuuma faamu era nakati era mu busunju awo nga toyogera mu busunju tosobola bukyanga obeerawo wali owulidde nti faamu ya mulwana bagizinze ne batema ente kubanga abantu abaliwo yabayingiza mu mulimu. Ate kye namwagalako nti yabayingizaamu n'abasomesa n'ennunda entuufu era abantu abo ente yagirabanga kyabugaga ne bwaba n'ente egi emu. Kati gw'ojja n'okola faamu ewantu n'oleeta n'emizinga gy'emmundu azifu nti ogenda oli mu lutalo sabasaba. Kati abantu bano abaali badde community yali badde kuumira faamu yo n'ogyejjako gwe kennyini omuntu bonna bali mu ntiisa bakutya era basaba Katonda ofa ddi. So nga ekyali badde ekikulu bantu bano woogenda okulimira kubafuula mikwano gyo. Nze nnima nyine nnimiro nnene nnyo n'abananizi bajjako ojjagala ogiteekako akapande n'enjibagoba bajje balambize president. Nyine nnimiro nnene naye we nnimira ne gye nnundira embuzi zange ebiki sirinaayo musirikale wadde w'akasaale ne gwe genda oggyeyo embuzi naye wasika ku nsige gwe genda oggyeyo embuzi olabe era bajja kukubira enduulu ate oba aliyo akuumayo ne bwagisiba ku ggaali bankubira essimu
nti waliwo efuluma eno wagikiriza kati abantu abasinga okukuba sente bantu bano bwe bazikola sente bantu so sigwe Sulaimani twogereko ku bitono nga tumaliriza bye tuyinza ffe nga bannabyanfuna okuyigira ku mugenzi nga byo tubyetaagira ddala obiteeka mu nkola bituyamba bye balina okuyiga ku muzeeyi ku mugenzi balina okuyiga okulisikinga omuntu ainvestinga teyeebuuza kubanga ne b'obuuza ekyovolaba abaganda baga nti ekigwa ekimu tekirobera mwana kuddu ate omuntu alisikinga tabeera muliika omuntu omuliika takola gwe buli kye bakututteko n'ogenda ku poliisi omala nnyo ebiseera bingi ku poliisi ne mu kooti nga tokola olowooza ekyo kino bwe kiba kigenze kireke tandika ekirala teri mulyazaamaanyi asinga gwalyazaamaanyizza kugaggawala kati gwe lwaki ate obeera buli kaseera oli mu kooti owooza guno tegunnaba kuggwayo n'owooza omusajja namuwadde emmotoka n'ajjako emipiira alabika yagitunze n'omusibira ku poliisi n'obeera awo katonda bwe yali atuwa omukisa ffe abantu abawangaalira mu nsi era yatuteerayo n'abantu abagenda okulya ku ntuuyo zaffe kkiriza obagaana nga lwajja okulya ku ntuuyo zo ne bw'oba oyagala oba toyagala nga yakulinze mu kkoonero ojja kujja sente azikole ate nga nteekateeka ya Mungu tolina kyogenda gikolera ezo zireke zigende tandika ekirala era omuntu yenna abeera awo mu bulamu bwe nga buli kaseera alowooza nti bantutteko kino nyino kikomyawo takulaakulana akakkana na kino kyabadde aprotekiti nga kigenze ku kiri nga ate nakiyita kifunye so omuntu omukozi omutuufu alina okubeera nga alisikinga ekirala omuntu era omukozi bw'owola omuntu ssente n'atakuddiza oba omuwonye naye bw'owola omuntu ssente n'atakuddiza oba omuwonye kubanga enkya batalina kyagenda kujja kugamba naye ekibi abantu abawola abantu kye bakola ate akyusa emboozi n'anyumizaako omulala namwe agundi oyo namuwola ssente biki bikiyitaaganyo zimpa kumbe gwanyumiza tagenda mumusasula wabula ate agenda kusanga oli omusajja gw'abanja amujjuze amwe ndi omusajja agambye bw'otamuwa ssente ze simanyi kyagenda kukola gwe owedde kati olaba omusajja bwajja bw'anaakutema naga nti ssente zambuladde omusajja ate naye ateekateeka kuba teri muntu yenna gwe bayinza ga nti waliwo awagala ejjambi ajja kutema famire yo ye n'atuula amulinda ajja amusanga awo kati kitegeeza nti omuntu bw'oba omuwozi n'atakusasula kisibe ku mutima gw'okisigaze omanye nti oyo omuwonye tagenda kudda kuba omuntu ayinza okujja naga nti gundi mpaayo emitwalo aga n'ogamuwa Mungu n'amukulaga nti mu kifo ky'okutwala 5 anajja kutwala milioni 5 teyandizizizza naye atutta 5 gamulekere osigale ng'otambula era omuntu atali muliika obulamu bumwanguyira nnyo otambula ku kkubo ng'olinga bulago bwankoko obutasibwamu muguwa kuba oba tolina gweweraliikirira ne gwe buli kaseera n'ogunjawo embeera bw'olengera omuntu ofubutuka kuba omusajja wamusibisa n'avaayo kati omuntu avudde mu kkomera nga wowangalira wamusibisa kankuwa ekyokulabirako waliyo omwami waffe wansi bamuyitanga mwami wangi omwetisi yamutema n'amutta omwetisi ayeetikka emigugu ekyamussa kyali eki kimu butuuka omwetisi oyo yafunamu engalo n'atandika okubba ebi naye teyabba byono bwe yabba ebintu ono n'anyiiga nga bamunyumirizaako n'atandika okumugulako olutalo n'amugoba ku dduuka lye n'avaawo omwetisi oyo n'ava ku dduuka ly'ono n'agenda ku ly'omulala naye yamusanga ew'omulala ng'asiba ebintu n'amugaa nti gwe naggoba wano okimye eki tali kulirye n'amukwasa poliisi y'oku mini price ne bamukwata ne bamutwala Luzira ne bamusiba emyezi 6 n'avaayo omwetisi bwe yakomawo yagenda okudda nga famire ye yasasika dda agenda okudda nga n'erinnyo limuluma luba luzimbye bwe luti kati bwe yamulaba najjukira yakimutuusaako n'abaako we yagenda n'anyumya naga nti musajja oyo yankola bw'ati naye leero bwe sirabika mu mawulire bajja kunzita kati yali alina bwe yanyumya oli ne kimukwatako nagenda namugaa nti wayi musajja waki tomwetondera oli yamuddamu n'amugamba nti sya
omugagga yeetonda oyo wananepankako nja mukwata musule musibe avundireyo bamutwale muneekongolera mukasukira empologoma zimulye kati waliwo abaali bawulira bano benkugambye abongeramu supu manyi abaganda baga kabaka tatta naye naye gano agalinza agawujja omunyama ge gasaakaanya ninagenda namugaa nti bwe yavaawo n'agenda namugaa nti omusajja ali eri akwewere agambye n'akulabako akuzzaayo musajja kyeyakola yagenda mu kisenyi n'agula ejjambiya ezo biri n'aziwagala n'agiragako n'omuntu namugaa nti ejjambiya eno ogiraba nyina kyengenda okukola batanzita ngenda kulabikira mu mawulire ziwera ssaawa 12 ku beni kiwanukaawo ku sheri waliwo fridge 2 eya kooko neya pepsi kati omusajja yajja ku ssimu ng'ayogera bamuyitanga mwami wange nga paakinze pulado zaali zaakajja ezo tx ng'ali ku ssimu ayogera ne China sajja yafuutuka mu kano akayumba n'amutema paka lwe yamutta era bwe amala okumutema ejjambiya zisuulaawo n'agamba bantu ne badda ku musajja ne bakuba waliwo omwami omu naye yeeyisa bubi abantu bagana egundi naye singa bamutemye kakati ndowooza olaba siringi 10,000 zaatwala obulamu bw'omuntu naye singa yakyesonyiwa n'akireka ne kigenda yandibadde akola ki tukkiriza nti wabaawo entuuko za Katonda naye waliwo naye lw'oyambako okwanguwa okugenda nti bw'oba okola ebintu byonna kkiriza obagaana waliwo by'olina okuleka noga nti kino kankikole ki kankireke ngende mu maaso naye omuntu yenna atalisikinga omuntu atalisikinga tagaggawala kuba teri kyogenda kukola mu nsi tutikka ebintu ku mmeeri emmeeri ziyita mu mazzi wansi mu nnyanja n'okulinnya ennyonyi kulisikinga ani yali alabye oluguudo ennyonyi kwetambulira ova wano n'otwala ekyapa kyo mu bbanka ne weewoola ssente ng'otuta ekyapa ky'amaka naye ng'ebintu by'oweewoledde ogenda biteeka ku mazzi tomanyi era bw'ova e China otula butuuzi n'oyisawo omwezi mulamba olinda konteyina etuuka e Mombasa bw'etuuka e Mombasa wonna okyali mu lisiki babiteeka ku mmotoka motoka eyinza okuggwa byonna ne babibba yinza okugwa emaali nejja naye ebyo byonna tobitunuulira kubanga oli mukozi ate n'obituuka n'obituuka mu oyinza okubituusa wano ng'ate Abachina be bakuwadde si bye wagula kati mu biseera bino bye tulimu tetukyagenda China emyaka egyo tukolera ku ssimu olagiriza bulagiriza ka oda kati oyinza okutuukayo nga naye yennyini yakola ebintu bimazaawo emyaka ebiri tewali babitwala n'akutikkiramu ebyo afunye omukisa n'abikuwa tebigenda kukoma wano Kampala obizeeyo obireeta ate n'opulaninga tubadde n'ekizibu enkuba eyo bw'etonnyanga bwe mugiraba eggwera mu bizimbe ewaffe twagenda okuggulawo ng'engoye ezimu zaayulika zaakukula era osigala oli ki naye era enkya n'obikubako enfuufu n'obisibaasiba n'obiteeka wano oddamu n'oyingizaawo tweyanziza nnyo tweyanzeege bwana Matovu Sulaiman ekyamazima emboozi yo teggwa malojjo ensonga ozirambuludde bulungi nnyo twebale nnyo okututambuza mu lugendo lwa Hajj ndowooza nti ffe bannabyanfuna ebintu bingi nnyo betuyize twagenza okukiraba ng'ekyamazima bingi nnyo ebyogerwa ku Hajj oba obungeri gy'abadde atambuzaamu obulamu bwe obw'ebyobusuubuzi nga naawe weetaaga okubimanya kimanyi bingi nnyo byetusobodde okuyiga mu mbeera efaanana bwetyo mukkirize tugenda kubeerekereza program banguka mu byenfuna wano weekomye Brian Kimbugwe mbaddewo ne munnange Masi Lugemwa ate njagala mbatwale mutusome omusomesa yatuuse dda ow'oluzungu ate mmwe abaasoma edda mwali badde mubeerako nnyo kubanga oluzungu luno lukyuse nnyo musomesa ono ajja wano n'agira n'ankwatamu yaŋŋamba ekigambo adjectives ffe kye baatusomesa kifu ekigambo tekiri adjective ne kye yaŋŋamba nno si kyakijjukira sebo bw'onaakomawo abantu ojja kubabuulira kigambo adjective kye twasoma kifu ekituufu kyeki kakati nno abaana temubakkiriza kugenda kutaayaaya babeerewo bajje basome oluzungu omusomesa yatuuse dda lwaki sibeerekereza ebbeeyi y'ensimbi kejje mbeere bulungi mwerabu